SB4 Media. Tuggussa Enssonga. Boso kuba eddagala nga lingi n'otaddangulu n'ofa. Kakati bw'oba obeera muwala nga bakusala bakuteekamu bakola bino byebaagadde nga balembyeko omusaayi ogwo bakuwambaza engoye nga baziyuza nga bakutwala ekiro okuteeka mmotoka yaabwe nga bavuga mpola mpola balaba teryajja nga basindika nambe okusanga gudde bwe guti. Okitegeera mukugwa bwe guti awo. Asokugula manayi bati batidde omuntu manayi bantu ebintu byabiranga pati zange zino saali musajja musiraamu oba mukomole baleeta obwami ne makansi ne bansala bwe bati ne batammaliriza okitegeera mu ngeri y'okuntusako obulumi obulumi obwo nti ndete sente bingi bibankola bafumitafumitanga empiso kuno ku mubiri kuno kuba sikweyambulidde nga omukazi yafumita omukazi afumita naye nga omusuwa natateeba mulungi mu musuwa n'afumita empiso neyingira ddala weti mu nnyama n'okusindika bwetu musaayi empiso n'ezimba eddagala eddire ne mabega eno. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705-364-749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Bebyo bwe bulamu yensi yaffe mu mboozi eno tetulina kitongole kya kimu tetulina muntu n'omu nga tulumbagana oba tuzze kusharinga mboozi kibira zetusharingirako mboozi byayitamu nakati obuli awo gwali eyo njiwerera nnyo omuvubuka ali eyo okubeera nga ate ofunamu ekyokuyiga abaana bano omanyi nti nno bana banabanyira be basinze okuteeka okusula abavubuka mumbi wekiri oliozemu okukwana kuva kwebyo nasooka nembivaako naye kati nayera nga omuntu oluusi era wabeera okusomoozebwa okusaawasa kiudala kituwasa nina abaana bange nazaala abaana bangi bamala bendi mukupatikana nabo olina abaana nga bameka kale bewakako mumyaka esaawa zino bakyalinawo bagamba musajja tebamugerera nzaalo tebamubalira nzaalo ensonga lwaki okubuuza saawa zino okyalinawo bameka abaana beninako obuvunaanyizibwa nze nga nze n'abaana mukaaga beninako obuvunaanyizibwa naye waliwo abagambibwa nti bange oba abambulako nga namanya nti omukazi namulabirira ku lubuto nga lwange n'ebiseera bidda twaliwo nnyo masimu bwewakwatanga wano nakwata wali oli naabula nange nembula nga naye nga nsobola okumanya erinnya ly'omuntu n'enjoga kino yali abeera okitegeera mu kitundu kyaffe kino ekyokuna kyetutandise tusooke tunoonye abaana kamadoyayinza okubanga abaana gye balimu ebalimu no mukampala paba bama babwe mbamanyi bemmanyiko mbamanyi ofukosa abaana bonna bena baleka balinga mwenda naye beninakuvunaanyiza bali abaana mukaaga mu bakazi mukaaga bana abasatu bo abasatu abo bamama waabwe bamanyako nti nzaako kino bwe kuti naye tebanoonya okitegeera kati awo ebiseera byekivuuka osanga embuto baba baziwa abantu abalala saddamu kumanya baana abo gye babulira naye nga waliwo abamu abaŋŋamba twalabako omwana wa gundi akufaanana nga bw'ofaanana okitegeera eddala oli wakola nga bwoti ne bwoti nooli byakola n'ogamba nti nekiba nga kiri bwe kityo naye nga beninakuvunanya saawa zino byenfuuka nsingako
Bali abana mukaga. Boje bali. Bye bali. Anyway, kwa SB4 Media Tuggussa Enssonga ate tusonze nga tutabakusuubiza tukomye wone ekitundu kyaffe kino kyakuna n'embozi ya Kibira Victor. Emboze eno tufuna bwe tulumbagana obulayi ye yennyini yatwewera emboozi ye experience ye bye yayitamu. Oboolyawo gwali eyo funemu ekyokuyiga mu mboozi eno. Naye kennyini kwogera kwe mpulidde nga alinamu obutali bumativu ku nsonga eri oba gavumenti oba n'ebitongole ebikuumaddembe ku kye yakola okulaba nga si mumativu mu maaso tujja kuba nga tubiraba naye nga sembeza akatebe onywire ekitundu kino kyakuna. Tuli ku bunkenke, muli ku bunkenke naye ku lwa Katonda yatutuma tukole emirimu gino kitiibwa kye kwagala kwe yamaayo otuwa amagezi n'amaanyi n'obuvumu kola nga tubatuusaako emboozi zino ffe ku lwa Katonda nga tubisse mu musaayi gwe tuli seefu n'ekibira. So mu mboozi eno mutwelayekera nnyo kuba mwezo kana SB4 emboozi eyo nedda nedda kitundu kyakuna ziwa and sons beba tuteeka mwaka sente genda kumukwana akedi wefunide ebikozesebwa walisinga beddings kalonda yenna yenna bamulina bed covers, duvet covers, mifaliso, blankets, timba bwansi ate nga biri mu origino bona wenna nga wina hotelo yo osobola okuyita yewaziwa nobeera nga ate hotelo eno etuuka ku mutindo balina amasuuka amalungi prishimu. Katubireko naffe mikwano gya Kamada aba Safi Spa and Cosmetics awe wakaliga bakola ka massage walogezi ka massage kamani abana bakakola eri body to body body slide zizo nazonna nova yongo mbiri gwonna gwo gweyagala ngaita ba Sophie basanga wakaliga nga ku nguvu banga genda yoku no namba kufa wakuleka tukola nyimirimu tukowa emibiri gina jo tuluma lumam era abati ngambi abati edita waffe atula nyoku ku computer nakowa ngambi agenda yishira yoku bamunyege ku mugongo dai bagalem kwa to body to body I don't know what to say. About you, Guagaliza. Oh, no, to you, Misa. So, come out of Funyama Uri. There were 12 days, was there you never call a coup. I told you to theatre, Bakwano, to Baganda. To you, Misa, Kurotuka experience, ever day you. Anyway, Chiton de Chakuna to come your own in Boziachi with a Victor. Twakomye mu kitundu kiri ekyokusatu nga tugamba nti baali batandise okwegezeganya ne IO yali ku musango gwe nga bamusindikira obubaka nti bateeseganye bamuwa akasente akiveemu bamugamba nti pulezidenti obaani obaani tagenda kujja mu kaguli gw'ogenda okukayimiriramu wekka kkiriza tukuwa akasente songa zino ziveemu byaggweera wa nze naawe bisange mu kitundu kyaffe kino kituleetedde akaseera kano essaawa eno naye ngaatumirako mikwano gyange abali mu Dubai eyo abali mu Qatar abatubira mu Saudi Arabia abatubira mu Oman nina Jennifer Nakigozi ku YouTube okwabeerako nnyo era n'okusharinga waka waffe kantumire ku ba TikTokers abasharinga waka waffe Samo TV nkutumiddeko nnyo kula kyamaanyi waliwo the great naye asharinga hawa mwebale mbozi nokubanga muziweereza ne muzongerayo ate era temujjanga okwo tukomye mu kitundu kyaffe ekyokusatu nga bagamba muteeseganye ove mu kintu kino IO Peter Kibira abantu bali bagamba nti gw'omujulizi omulamu aliwo gwagenda obalumika teri mujulizi mulala akolaki aliwo baagala muno muteese
olume balumiriza kufiira mu kkomera nimagamba ni kamuloge n'okwebuuza ku looya wange saamulina oja sinjaga neebuuzi nebu nagezaako okwebuuza ng'oyangamba kati bawonye okutta bakusaasidde nga bagamba muno wali musota bawamba musota utali kubagenda kulyako nnyama kakati kusaa zino balabisizza obakutta basibisizza emyezi ate ogenda obagambe bakuwa akasente sente zo banaakuwa onoziryako basajja baleka bakole ki babasibe naye nange naye kiraba nigamba kati ngendayo mbabuuza ku kkooti mugina sente mmeka kyebaba ngamba oba oyagala kuwa sente mmeka kati ngwaba okuteekawo kirimya nimbagamba njagala miliyoni kikumi kati yali omusirikale bo nangamba gwe ssebo nti oba nfiira mu kkomera nfiireyo nti nimmanya nti nja kuvaayo kkomera teritta yinze natuweningibwa kutta era sina kyentya nakyakkomera kuba nti bwanatwala mu kkomera nja kufa n'atabukira munda wali eri ngazi alimitayimbu eri munda nzendi wano eno gamba singa namusembera nobuge nti alajja kunkwata nsike antugie malirizi nga mugambye nyaga bukadde kikumi mukutasikanyano bakuwa kyansi noyogera nabo abasibe bakola batya bakuwa kyansi ngaoyogera nabo andi kugambye bwaba batwala ku polisi bwaba batwala ku kkooti wali emmanju ono yosobola okukyalira omusibe abasirikale ba polisi nebabeeraawo nebagamba njaga kulaba omusibe gundi nebagamba yuyu noyimirirawo nonyumira naye okitegeera kati nebagamba amasajja guwatusiba guwakola bwoti nebwoti naye naffe omukazi yatutomeza kibiki naye tukuwa akasente okole ki okiveemu olume okujjamu kagutulumiriza kuba bali abalala bo tebaliiko bujulizi gwe mujulizi omulamu aliwo okitegeera nemagamba ye kale kati mbeera bwe nalaba nga mbeera yaabwe mbakambwe nange nenkola ki nembeesonyiwa ntandika okulowooza okuba nga bampita okuwa obujulizi mu kkooti kyali kitya nga mbibabuuliranga bwe byali naye kakati okusomoozebwa kunasanga ku nsonga eyo nti baatuuka ekiseera obujulizi waaliwo emisango kidinapu ogw'obubbi ne waliwo emisango g'esatu gye bali babataddeeko ku layini yange n'emisango eyo gyesatu kinekakasako gyonna gyansinga bakuwangula bampangula nze nga nze nkugira mpa obujulizi okumala emyaka nga kumpi ng'ena nga mpa obujulizi naye nakomekkereza nga mu kkooti naku lwe baali bagenda okusala omusango ogumu ogw'okuba nti banziba ng'omusango ogwo gugamba omulamuzi yaliko olunaku yali mukambwe yagobamu nga bakamera bonna n'agamba omumera munnamawulire aveemu ne bagamba baagala abokusaidi abaloyi bamuta batya state antony awolereza bali nze sayina looya ekkooti netugibeeramu abantu nze nabo nange naye ate jjukira nze nga simanyi luzungu omulamuzi bweyatulaba ati mu ntebe yatandika nga mukambwe nayogera n'asoma amateeka omusango guguze gutambula gonna n'alaga nti omusango ogwo gwakoze ki gwansinze saasooka bitegeera nnyo nti gunsinze naye nalaba bali nga bakuba mu ngalo ng'omusango gugamba gutya gwenabuuza nga bagamba nakwana mukomusajja omukazi we nga wampeta okitegeera nakemereza omukazi wooli nga wampeta nemutwala mu kifo ekyebbaala okitegeera omukazi wooli kakati nabambuuzamugambo yayogera n'abuuza nti bw'obeera gwe nga ddala mukazi wo wempeta nomusanzi n'omusiguze olira kitinga otya mu bigambo omulamuzi ebimu bye yayogera ebyoluzungu ebyo ekyokubiri nti mobile money statement si zange kubasindikira sente mu kkooti muli wadde baalaga muno baazireeta naye mulamuzi tiyazirabako kufayiro ya tizajjuliriza musango gwange nga ezo minati se ezo abapoliisi baazijjamu okitegeera ekyokusatu eyatulwakinga okukwata abasibe abo yagaana okujja mu kkooti
okwobujulizi balumira dati bibo bina truck bina kwata omujaso oli major tiyajja wa Frank squad yagenda kusina kwata dalunji nyo yagano nabanga nayi mukwanuga namba simu njina yajjanga ku koti nenga impapula zemisanga isomera mweno na nagano genda mu koti nga sende zizi bali bagenda okumpa nga bazi wabantu abo okitegeera obujulizi ne bubulira awo okitegeera bana abasirika abatalina nnyo mulamwa mbunzi nakebera nalaba ekintu bwe kitibye bajja omusawo ono w'eddwaliro yajja yandaba n'ebiwungu okitegeera kakati naye nga ensonga enkulu yali badde kubali ti abantu bano bennyini bennakwata tebajjayo musango omulamuzi nakona ennyondo ng'agamba ogwo musango gunsinze olw'ensonga sina bujulizi bujuliriza bukakasa nti binakwata be batuufu baabo bebali abatuufu kuba sinze nabakwata yabakwata teyajja ne mobile money zaga nti sente zaba ku simu yange kuno oba nezigenda ku simu yaabwe kyali bwe kiti bwekiti tebiraga okitegeera musango ogwange ne bagugoba ne baŋŋamba wali waddembe okujulira okitegeera nega ngeje byali munyo byokugamba muno wali abasigalayo wali osimanya bakakola batya bayinza okutta abajja kuwa obutwa saffolowinga musanga nti ate nfunira oya ninye ddala eddala kuba nekyokuza kuna kikola ki kimanyi nembi yesonyiwa nesigala kubanga guno omusango ogwa gavumenti ogwokubeera mbunno batta abantu bali abibatta nga gwe ŋŋendako kuba nti njogera ekyo kye nalaba okuba nti nze nabatuusa n'embalaga gavumenti okuba nti baazuula nti bana be batta abo okitegeera nga biŋŋeera nempeerako obujulizi mu kkooti kaakati nze era kye neesinga okwewuunya mu Uganda yaffe eno nti omusango ogwo bankubiranga esimu nanga majangu kkooti bweti neŋŋenda ku kkooti nempa obujulizi lwemalaku obujulizi wakwewa ka transport n'oddayo gyeneekweka gyembeera naye mumbeera bwetyo samanyanga nti oba bagusaze batya oba baguwunzise batya emirala nakoma kuwulira nga bagamba bateereddwa nga sitegedde gwagutya gira emirala egy'okutta abantu gyo gyaggwa gitya sakitegeerako wano wayogeranga mu kkooti y'omuwala wayogeranga naye kati entebe namulabanga naye kwali kkooti yeeno gye baba basibiranga saamanyangayo saafuna budde kubalaba twabeeranga mu kaguli babaleetanga awo naye nga batuuka ali omuwala musibira wala n'abasajja basibira wala baasi neebazaayo saddamu kumanya kati nagenda okuddamu okuwulira nga waliyo omu ku bo gwe baakwata baamuta yasaba bbeyiro ne bamuta n'agenda wabweru anoonye sente ezo zisobola obayamba okuva mu musango kati nga bakyali mu kkooti entebe kakati tutuuka ekiseera nfunaono yasaba bbeyiro bagimuwa bagimuwa ng'omuntu alina obulwadde n'agenda okwejjanjaba naye ng'agenze kunoonya sente eziba n'asobola obayamba okuva mu musango nagenda ewaabwe n'atundira ettaka lyonna oddimalawo balina ddeni ne bejja mu musango kakati ate kkooti nempa obuyinza ne bampa ekipapula ekiwalanti over arrest nziremu ate nnoonye omuntu gwenna bakwasa ne bamukwata ng'ate nziremu munoonyi okitegeera addemu akwatibwe kakati nga bali balo basigale babiri mu kkooti akati ntandika okugamba nti zemutunoonye nzemukwatagana n'abasirikale baneeno ate nga babanga bagala okusaba gwe sente okitegeera kakati kkooti nnoza newaayo sente nebaddamu nebamukwata naye okumukwata nga tebanna bamukwata nafunamu okusoomoozebwa nti nafunanga omuntu ankubira essimu nga kiraya nti w'omulimu gy'amasanyalazi jangu nkolere bwoti naye katonda wange nga mubuzaabuza ti ndi wano ndi bize oba nina kati ngaotuli wano mumboozi nogamba ndi bize nzija nindaba kati ngenda kujja nesigenda naye nga tiyabadde tageti otegeera tiyabadde tageti mbitegeera oluvannyuma ennyo
waliwo omu kubavubuka yabe busenyi yakodesebwa ajje abero oyo yali yabo wenyumba nga mubatira omuntu baddamu ne bamukozesa ajje kuno ansike eriyo musisinkani bankwate oba banzite mbirewo ddala ng'ono ali wabweru kati omuvubuka oyo yaŋŋamba ajja agenda ku poliisi entebe nga naye bamale bamutteko baajjukira nti yabalaba kati ye yali atakimanyi kati mukuba nga takimanyi bagala bamukozese nange yaddemu ampite nzije tusinkane bantugirawo naye bamutuge obujuzi bwona bukole ki busaanewo kati waliwo akafuba kayita Katabi Indu Temple ng'oli ankubira essimu nga ŋŋamba jangu saidiye wano Katabi ku Indu Temple nga mulimba mubuzabuza ndi mubyange naye nga Katonda wange yaŋŋamba togendayo sijja mukolera togenda mukolera singa nagenda singa nafa kati omuvubuka addamu kuba essimu nga oli sikwata akuba essimu sikwata kakati nga ye balina kuolu balina omumaliriza bo benyini bamutte kakati gayi bwe batamukwata bamukuba ennyondo gayi agenda ku poliisi ku Indu Temple nga bamutwala ku poliisi entebe bamukuba ennyondo n'atafa bamutwala ku poliisi entebe bamutwala ku poliisi entebe ng'agamba ng'ayogera byonna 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 nga nakola statimenti ng'ayogera byalaba okitegeera ng'abeera ng'abeera awo ng'amutwala mu ddwaliro ng'amala yeejanjaba ng'adda waka ng'afuna obujjanjabi yafunako ng'addayo ewaabwe kati gayi oyo ng'ajja mu wano ku mu kkooti ente wano kwali kkooti e Kampala wano eno no mu ofiisi ya DPP ng'akola statimenti endala bakola statimenti endala ayogera byayogera boogera ku linnya lyange Victor abeerawo kakati balina ennooza waliwo omu ku bo simanya mu kusomesa yali asomesa Kyambogo awole kikyala alina engeri gyakwataganamu ko ne bali bananyini muntu oli gubatta yali nanyini mmotoka ne bamuwa ennamba yange ng'agiwa akavubuka kali ng'abaagala baddemu bajjulirize obujulizi tukwatagane bajjulirize obujulizi abantu abo basibire eddala kati muvubuka ng'ankubira bwankubira mugamba jatusinka tugende ng'abinyumiza nga birango bye yabiraba nesimutya mugamba jatugende jangu fanunako tugende entebe muvubuka ng'ajja nga tugende entebe bali bali munda ono omu yali wabweru ng'addamu akola statimenti naye nga omanyi ya poliisi nga yaavu ng'ensonga zitwala bwetyo tefaayo kuteeka mu nnyumaanyi kati naye ng'ajjukira nti oli ine kawuntani nayo bantu be okuva ebusenyi ajje tana wagenda kusula poliisi nga lunaku lwa kkooti lubaluseni taba nazo ng'ebintu bifiira awo naye nga ambuulidde buli kimu kyonna nti wali tageti ngatwagala bagala kuddamu bakutte nange banzite babe nga twakyali bujulizi bwonna bwekityo gayi olowooza bakuvaako simanyi naye nga gayi nga baddamu bamukwata bamunoonya nebamufuna nga waise emyezi nga mukaaga addamu n'akwatibwa kati bakwatibwa akwatibwa te bali babatadde okitegeera kati ono bamukwata nga talina kutandikira baneeyo yabaleka bamuvunaani kati simanyi baneeyo bamuta okitegeera simanyi oba bakolaki baneeyo bamuta naye nga muvubuka nyumiriza nti yatunda olusozi lulambo lw'ettaka ng'atemako paati n'atunda obukadde 8 obukadde 5 obukadde bumeka si ne zikozesebwawo ogezi notogaa nti omwali nga mu kkooti oba mu gundi ono muwala mwayogeranga ngakugamba ng'akwegayirira ng'agamba naye tonzita tonnumiriza era kkooti nagigamba nti omuwala ono yayogera bw'ati nti temumutta ekyo nakyogera omusanga bwetyo okyasobola omujjukira nga badde alabika bulungi nnyo ng'ali mu kkomera ekigo nga alinayo saluuni y'embiri z'abakazi era buli omu amumanyi abasibe batwale ne bavayo ne bakomawo akomona agamba omuwala bwati gyali alabika bulungi kola bwati yaw abakazi abebeibeyi abazize emisango amu yabakolako n'abasibe alinayo saluuni nga ekola bulungi bamuta golowooza ebikolobero bino yabivaamu olowooza yabivaamu ebikolobero simanyi oba omuntu asobola okulokoka
baba yalokoka nga biyayoga na mutima tiyaloka ino kwa yalokoka baba tiyalokoka kuba namula bayali mtu wabeyi ayagala ebirungi ate nga ayi katasola kola yazuli bomwalo oyunga ina diploma nga mukaga bi certificate ebyo munyi papula kuba kutikiride babizula nga bo university wano mu Uganda ajisomeramu ngalaga nti ajisomeramu nenga beka byali fake kwa miaka jali ya yale mito ngalaga yasoma bigundi oba business studies oba accountant aina degree mu kino aina degree mu kino babula basikale babira nga mufere mu ngalaka ngo agenda mu kizime mu kifunga nti ayagala wo mulimu obulungi bwe nga bumuwesa mangu wo mulimu ate nga ne popular aina ngalaga nti azidi na zidi forgery nenga we bityo yali mu kujukujwa inzo kuba nga kino kyogamba nti muntu bangene nnonye nkole kiyinza obutamubeera nga iyo omuntu naye nga waba ayinyidde mu kifunga ina kyabalawo nti oba njaga funawo bosi waawo kumwagala oba kibi kyanteeke mu mulimu ogwo oba kutega mu kintu bwe kiti nga tasobola kumala bbanga then nga bw'asaba omulimu n'ogamba nti agufune mu mboozi gyetuwadde omugenzi Pastor Yiga yaliko omuntu we oza se gwe wayambako Pastor Yiga okumubuuza oloza naye teyali oguddemu Pastor Yiga osanga oluvannyuma yali kiguddemu olw'ensonga kati yo muwala ku bukodde bwe bankosa bwe baŋŋamba bo baali bakoleramu okufuna omuntu sibifunga gyoli ajaba nakutegeera nti olina emmotoka yiyo Sport Range Rover no oyinza okuba nti olina aduweya etunda nnyo era olina ssente ngagenda nafuna pulaani y'ettaka pulaani y'ekyapa y'ennyumba najja n'agikuleetera nafuna omubalirizi oba omuzimbi namukola kotesoni bino bijja okuzimba ennyumba ibyo kundi genda ufuna owadiwe yawe bitya sasule kati ngajja n'agikulaga nti mami SB4 ennyumba njja kuzimba ifaanana bwiti kakati yambaliddemu ssente bwe ziti agenda ogizimba naye njagala onsapulayinga ekintu bwe kini bwe kiti kakati gwe wali wadiweya olinamu ssente kakati bw'abikuwa gunosituka nogaa kazi laka madamu aina ki sente weziri kati nga bagamba tugende ku site tulabe plan ye tulabe inge nefanana mu kutaka wali eri kati ngoleka we motoka yo ngo tula mu yabwe bano labanga ba civilian ngo genda wala pluti nkalu nga bakutusa wawo nga bajja bujusi nga bakuwa mwana mu California mu ngo zikira nga bakutwala atugenda kudde engulu nga joli tumanye nga bagamba kubira omuntu ali waka twagala emmotoka yeeyo kati ngo ono amuvuuka nga gwe okuba essimu gundi emmotoka eyo bagikwatira yate emmotoka eyo n'ebisumuluzo obireete mu kifo bwe kiti niwe wati tugize ba ekifo ky'oyinza okuga nti mu kifo bwe kiti wali omukazi alina mobile money awo omuwe ebisumuluzo ebyo nze ndi awo nina ka meeting ekendimu so bakuwambye kakati okubano omu amekinga suwa nti obudde bwotuukira waabeera waali kati olutwala wali eri ngo nakwata ettaano baŋŋambye otuwe busumuluza emmotoka eri kwata sendezokwatawakuwayo ettaano ngugubota olina kyobimanyiko ngukwata bisumuluzo ngobimuwa ngemmotoka efuuka yaabwe oba okitegeera kakati ggwe ngotandika tubeera sende zange ziri wesiwesi muzireete wano zireke ku ssimu yange oyogera bulungi oli mubuwaabe naku lumu naku bbiri naku satu kati baala bagenda nakukulaba nti naye omuntu ssimu azikubira ludda wa era twabanga wunyo kutwakinga kwagamba nti omuntu bamanyiwa waali okitegeera kakati ngo kisobola okutwala naku bbiri satu nga essimu yeekola naye nga tebamanyiwa wooli kakati we batyo nga ke kakodyo kaabwe kati balabanga kusawo ebiganyi biweddeyo nga bakuttira basobola okuba eddagala nga lingi notadda ngulu ng'ofa kakati bw'oba obeera muwala nga bakusala bakuteekamu bakola bino byebagadde nga balembyeka omusaayi ogwo bakuwambaza engoye nga baziyuza nga bakutwala ekiro okuteeka mu mmotoka yaabwe nga bavuga mpolampola balaba teryajja nga basindika namba okusanga gudde bwe guti okitegeera mukugwa bwe guti awo asooka okulaba naye bali batiddewo omuntu banaye bano ebintu byabeeranga ngwe bino information eno wagijja wa kale information eyo nagirabako nti nze bwe nali okitegeera enkola gye bantu okyalingamu bwetyo bwe yali efaanana okitegeera kuba kati oli omunnange mbamutwala gwe nasiŋŋaana mbamutwala ku olwo nange twala gye bantwalamu bantwala bwe batyo lwakuba nti twategeeragana ne baŋŋamba situgenda kutta
twagala okole na fe okole bodi ne bodi mu kugamba na twagala okole na fe mukuvayo wali ready okola nabo sali ready naisa mukama katuna singa furuma naye banzula ndi ndi muyayi ndi mugezi oshegera nina amanyi nina ekibode oshegera ekibode ekyo kyenina bwe mbanga nkukutte bwenti nalimba sukulumyeko kumanyi kuba nalimba singa bode badde bo bali trained nze nina okutya nga waga nti baba tadde Taba kunonye. As you sit here, Nangi, the Nangi, Makama Vagazi, Singachiwayo. Yes, before the name between Pisim Bingi, the Utena Kokuni Museum Bows, the Kofu Samokono Wangi. The name was in Ningi, processing when James Bolamu Wangi. The monk Tanaki, the Gentile, say, which is your name Kamaka to Nabat and Tanak Salao. Yeah. Tichiba. Bichimu chwa chijara wako wakwa. Mwaya gere kanti, na kuwa tulijia kusuka wano ya tirusuka. Na ya chulunji tuwa mesho ni nze manja? Siwa mesho ni nze manja. Yeah. Siwa mesho ni nze manja. Na hila bobe njini na kashkusa wano. Sibatia. Nesika mkama katunga. Walau watu ganti, walau wote rujewa kutuwa la mnuji, walau spending la, walau baba spending la sente njini. Zono sende basi baba bachazu kuwa oku. Andi kakati, bumukulu wamu uyafune vizibu bie. Biyako, navayo nga nginga mpangi se nyumbi indala. Kati yali akola ku nsawu uyu, afandi. Nakande kukuteka mibichi yai. Nga tizuwira. Akuwaya bubiri chitundu, kamu chitundu, na kusa quotationi. Nga kula kotesoni tujitwale mbakulu ufuna omulimo ogwa wamu oleme kubera nnyongwa olibega kitegeera nti oba ufani zi bakuwere mu sente nti geno kola omulimo bwe guti goyagala mbongo bugoma kigwe kotesoni zi nenze kwa nzi twala wa IGP waliwo omukulu gwe uzatuukiranga ne ziyingira munda naye ate awo safuna kuddibwamu Ninga buno bukadde bubiri busatu butaano nabufunanga. Naye ne omwana ebikoma. Kati obeerawo waddamu okukola bulungi. Neekozesa. Sijja kwogera mulimu gwe nkola naye neekozesa. Sb4 Media Tuggussa Enssonga. Tweyanzizza tuwa emboozi eno. Katusuubire nti emboozi eno omuntu ali eyo agifunemu ekyokuyiga. Mantu waliyo abantu nga yo mukwira bakubiza essimu nti jangu wano n'agenda n'akumiitinga nga bo okumiitinga abantu bakyangu nnyo tebana bakifuna muzibu ne munnaayi kyenyawa okumekereza okuwulira abatubuuliriza addala abalenzi mwe walinnyo abakazi abalungi abalungi ennyo abo ogenze mu bbaala otambudde mu kkubo olomufudde mukwano okusaawo mututte wakaawo tubira byeko nyuma bala mutambulira kaza abalungi abo bagala nnyo sente za mangu mangu nnyo akukola kintu era abantu abamu abagala abantu abakaza abalungi abo bamagezi abo yeso nyuwe kaza webbeyo kimufuru okubera webbeyi ya bayi na jatu byo kubanga afu akufuko webbeyi watona yeso nyuwe bakaza abalungi tuwase baliwa mugende mukyala munonya abantu tuwe batyo abantu tuwe bati. Jajabulo ya gamba agenda agenda wa? Chotera? Ya gamba imba... Saidi ye mba nyakule yu wati yu ni simba buli. Mkazi wa miyaki, wa mituwala na jukola ki imba. Chani tu ufuchiri inti. Bobo ya gare birunyo. Ngao bagama hino. Katiraba baka zanya betting. Bagala nyo nti kusawa sawe mubiri. Abinga afunye sente izi nyo. Nena shula zifu. Tasobola. Tasobola. Hii angu wazanya kubetting. Wabaku kuatita wale naka papulango wangu demiri unu. Nga nenga zinalibi. Zibali wangu za linyinji. Guwa mukisa. Guwa mukisa. Guwa mukisa. Na imu nkumelewa vyo nebyo.
nza bakazi nabesonyiwamu mfuna benfunye yo watu ne mfuna we batyo sichafuna muntu mmale muntu nlanyo bwindi adeka tino wongo bwagezi wala nyo kya sobola mukazi kubanti antu osake chikole cho bulabi ndi mugezi nyo emirundi mingi nyo waloze akawone we waleza katondo kuisa mwecho chiwaita mu bako alikufa kwenye kakati omuguwa guli ntugaji baguntugamu nsina jira ba ninda bajindaga yali atuga yantuganga ninda banga ninga mukama katonda kati saa wazino ngenda kutuka ngenda kufaani ntuseta masogo nabi esana najisoma okitegera ninga mukama katonda nzikiriza bulingiri najo nyagaliza afemu efeyo njisima nga njikirize langa kaka santino ivudde mikono jo nda kugenda aba abo bait basobola kutakubanga baita banna kufuna mu kyanda ndane sina sititega ntibagenda kunzita a kusana sititegera nina kitegera luvanyuma nti bai bagala sendi ngata bakukanga mwa kusaku kati pati zange zino sali musajja musilamu mwa mukomoli bale to bwamini makansi ni bansala webati ni batamaliriza kitegera mungiri okuntu sako obulumi obulumi obu nti ndete sente binji bibante bibankola bafumita fumitange mpiso kuno kumubiri kuno kuba siku yambulide nga omukazi yafumita omukazi afumita afumita nga tamu omusuwa natatewa mulungi musuwa nafumita mpiso yingia dala wetu munyama nokusindika wetu musaine mpiso nezimba daga lidile ne mabege yenu najjamu nafumite walala kitegera ewatyo na ye umusajja ansibwo yatugwo muguwa guli banaye omuntu okufanga bakutuze olumi babonji bakwata pass bakwata waya ya masanyarazi wajifumita mu socket nibangazi ye bina lyayo nibateeka mu ibati nanyiga switch ngandi kusemunyiga najjako emabegeno nono wazimba yani wimba tugezenga mbadde ndegadenga kulaga wali enkubu eziliyo ntegera ngazo za sigala ngaza masanyarazi nebo no bujuzi una koti ya gano bulaga kubana bagama kambala gino bagama ah ibizibu tibi angabyo na kubabi ya pa ya masanyarazi imaji fumita masanyarazi kati mkono gubera ku switch nanyi ga wati nga nelimu kabina elimu kabina na jako okitegera za bantu abantu sako bubira makuli mina kama katonda efaya yawe na yi bajigabane ko nga ngifana nganzi bali bagalo kunziramu kati embozi nebiranga ikomekeredda awo so obako busemba yo boso wolo kugamba abakuma dembe abamanya ke nsonge eyo nakati embera joyita mukuba oboli awo yegwe yavayo kuwanira ekikolo kyo ekitta bantu abekitala kazi ekyaliwo nokuwambibwa okuba nga kyakoma kakati okujjako mpozi kyenjaga okuyisaawo President Museveni sibo nkunoonya njagala ompeyo akasiimo okozi bangi bwenda byokolera bwewadde obusiimo nga tebakoze nnyo kyamaanyi okay kati waliwo ng'ono omusajja eyayamba omusajja ogenzi ono yali owendiga wamusiima waliwo wayita ku bazzukulu bo n'obatwalako mu siteeti noba wa tubiraba abantu bangi bozi okoda kolede ebirungi naye muzeeyi nina emyaka ana mu ena nina emyaka ana mu ebiri sinatuuka kumera nvi nga wuwoleza baabwe ziti nga wondaba nali badde nfaanana bwenfaanana sanali badde sifaanana bwendi naye muzeeyi eddagala abantu abo lyebankuba lyankyusa sisitimu yange ey'omubiri omubiri gwange gwakyuka bingi bisakya omubiri gwange gubitakyakola nga abantu obwabo babintuusaako njagamba nti abantu bokuba bali musirikalewo wajirya ggwanga omusajja wa UP wa magye yantuusaako ebikolobero ebyo abaana bange baali mu good life tebakyali mu good life nanke nyina ali mu good life nalina ebyange babitwala nyentetenkane mulimu gwange nali nkola gwaggwawo sialina bulungi mulimu kati njiya buyiya okitegeera sebo President Museveni mbadde nkusaba taata bw'oba oyinayo embeera yonna gy'oyinza okujja okubaako kyonkolera ndi mu mbeera mbi neetaaga buyambi
zilewo solo kubanga survivinga kuba ku mulimo gunneyo kolela gunetu sako ni family yangi. Okay, jeno muuzi nawe sebu kuwanja gidi ndi siri bulungi sicha sola kubera mu kifo kimu ni mpangala u olwensonga nelaliikira abantu abo ku saategira nta kiji babatamu kubanga badda wabwiri. Jovuda kudu wafuna koko kumbozi ya tuka vya maziga yali ya mzibe na hitu wakido kume keza nge mbozi unje yali atuwa yali ya vulimba tuwa kasutu ante mbozi ya chibira si ya vulimba mbozi yu wakua mwemba denzi ja, sivudebu unji waka buna tuka yu waka ngeenda kusindikila kuzimu kuzi arrest of warrant oba namba zi misangu era bogena mu koti entebe baku police entebe ne bifananye byabo wala buje biri babitimba yo byabasiba babitimba yo bogenda mu high court wa entebe e Kampala CPS cyangwa yo giye giri simeso ninze manyaga abantu abo ne singa mbanga meso ninze ninga ogera ku buli mwaba manyi aba singo bunja abantu naba baba manyi era SB4 bono bo funye mu nako ise ko montebe boina mu budi. So genda nga kulaga kamu kimu kina wachali n'abantu ne bakuwa ku julizi. Okay. Tujja kujja yoko tuongera okunonyereza. Kati nga mosi yawo bali bampambidde tugenda ku kitundu ku kyalo. Yo we bali bakuwa kwambidde yali hotelo yali yali hostelo. Kubala ya mangu we wamu wenyini nyini batiro mwale ya Femba yo. President najjawo ku sini. Wenye nina wabalewa kuwa ambidi? Ee, wabalewa mpambidi. Baye na ulu umu yawe? Baye ni wapangisa ulu umu. Ngeida baji nebi tibaji tekamu wane. Hina njini njima si ya bi tekamu. Tujia kubanga tujayo. Tulabe mbele wena abeira. Kwa SB4 Media Tuggussa Enssonga. Tuwade ni Chibira Victor. Mbozi jatubulide. Chuli de ufunamu cha kwega chi gwe aliyeyo tusaba mukama akume gwanga la tu Uganda tulokoke bazadde tufenye ku bana baffe kuba mwana wabango mukuzeza mu dini kukuze omukuze omuyigirizo okukola n'okutya Katonda sisi ye nti mwana asobola kuyingirira emize egyo bazadde tukube nnyo ku bana betuzaala kubanga mwana omukulankula y'omwana eva mu ngozi engozi ye matali ngo mwana ono agenda kubeera atya mu nsi so abazadde kitukakateko kubeera nga tubuulira abaana bano betuzaala okubaluŋŋamya okutya Katonda okubeera abakozi ennyo twewale bikolobero bino weebuuza nti bano abakola ebikolobero bino nabo baana b'abantu nabo bazaalibwa ateki singa okwewunyisa nti bazadde baabwe baba tebamanye obula bo bazadde baabwe yotumuwulizayo kasukaali nagenda namalako ng'avuga emmotoka ebe mwana wange akola bazadde so balimba sola okubeera eno nga okolaku kamera nga kamada naye nga wadde waabwe abagamba fe tuli eri ndi manager wa kampani emu so munaye babazadde bakkiriza bukkiriza nakwana omuwala lumu kamada omuwala yaja wano ng'amugira amunonya na yamulimba nti zino nyumba zize ebyaddala kamada tulina tubeere open twogere tulekerawo okulimbalimba abakyala nze muzukulu wa Kabajja SB4 Media Tuggussa Enssonga ziwa and sons bakusirikamu akasente basangibawo ku mukwana akedi twagala okutumirako abatulabira amawanga ag'enjawulo abatulabira mu Uganda wano mwebale nnyo abakomentinga mwebale nnyo abashayidinga waka waffe mboozi eno tetwatakinze muntu yenna era temuli munnya lya muntu yenna so emboozi badde ya Kibira Victor yagitunyumiriza tugenda kujja ku ground tunoonyereze ddaladdala abaali abakimanyako agenda kutulambuza ebifo bye bamutwalatwalamu ngere kunonyereza emboozi eyo.
nze muzukulu wa kabajja tusoke tukukumano kitundu kya fe kya kuna mukama abankumire mbere bulungi mwira yafe Tuggussa Enssonga.